Watutuukidde mu kitundu kino nga waliwo ekimotoka ekyagudde ekisannyalaza eby'entambula. Abatuuze bagamba nti mu bbanga lya mwezi gumu gwokka emmotoka nnya zigudde mu kifo kino. Emali yakoseddwa, emmotoka zafudde, kati buli kimu loosinjereere. Mbu kino kiva ku luguudo olufunda. Olulabo okuva kuli na kutwa kuno mmotoka tesobola kuyisinganya. Ate nga we wantu olabira ddala nga wantu wabi eri mazzi neno mazzi. Inginiya yajja yaliwo nga ne mwami Kanaabi wali chairman wa district. Kyamazima ne balaba nga ekkubo tunnyo lye baakola nga lyakatiro kennyini naye nga tebateekako ssente nnyingi za district ziri mu bukadde nga 3 kitundu kya kilomita. Ekyongo kitadde ku bbali oluguudo luseerera okufa ekizibuwaza eby'entambula y'ebidduka. Busaze efuuse kizinga tekyasobola kuyitako kidduka kyonna. Ebikajjo byaffe tebikyasobola kuva Busagazi okutuuka ku kyalo ekirala. Mu musana lubeerako kale naye enkuba bw'etonnya gujabagira. Batuuka ekiseera nga wano wonna wajjudde amazzi nga takisi tesalanga era abapiki amazzi gayitira ddala ku mutta eno waggulu. Nekituuka nga batambuze tebakyatambula kudda muno ng'ate balina kufuna lyato. Kati okolamu mistake entono ati emotoka ekirirayo mu kitoogo. So bandibadde tusaba oluguudo luno baddemu balukole balugaziyemuko. Bwe twogedde ne ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanaabi asabye abantu okukkakkana nti n'embeera oluguudo luno mwe luli kwali kufuba kwa disitulikiti. Ennyanja eri sayidi ne sayidi eri ekkubo lyali lyayonooneka nga lyavaawe. Gabadde manyi ga district okulaba nga tujjuzaamu ettaka mu nnyanja. Naye tosobola kikola lumu ekkubo ne literera lumu, tulikolera mu phases. Abakozesa oluguudo luno bava ku byalo okuli Lweru, Makindu, Nambula ne Busagazi mu ggombolola y'Engogwe ne Ssebukonja mu disitulikiti y'e Buikwe.